katonda fena mu masoka mukama tuli bana be tumukolere ngebye bimusanyusa oluyimba lwa tonda lwalina okubaho naye nga muyimbirani oyo ebitonde bya mukama bye yalondamu okuba amateeka g'obutonde n'ekitiibwa kye Tonda fena mu masoka mukama tuli bana be tumukolere ngebye bimusanyusa oluyimba lwa tonda lwalina okubaho naye nga muyimbirani oyo ebitonde bya mukama bye yalondamu okuba amateeka g'obutonde n'ekitiibwa kye obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda mukama zanda malele ebinyonyi mu bango nyenya n'omutwe sisi omanya bera munjozi nagikumize nseeno musoke muzing'anya simba kulu kyekitiibwa ky'obutonde kyokuyimbira obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda leka tukube ebivuka tumuyimbire jjajjaffe yatulaga ensi eno nga tuyimbira mukama namugereka eyatuteeka mu nsi eno n'ebigirimu obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda obutonde bwange nze mpeebwa tonda okumanya kwange nze mpeebwa tonda ebirungi mu nsi muno mpeebwa tonda oluyimba lwange luyimba lwa tonda Mama Studios wanga muwa nga wajibera mubebala sange sekabaka sekulu ligamba enjuba tekanga yakuba olubiri lw'emmende yali musukulu wa sekabaka tonda ono y'olubiri lwe lwali busomba bano benjogerako lyo lusala bakabaka basooka mu myaka gyeteeyo naye asembayo bemba musota eyabanyabanya seeno n'akamala sekabaka kintu yeyamutabala ni kolusa luno lujja olaba kama kabe mire
mutabi awangale sabasajja awangale awangale empologoma y'emirembe omutonde bwangeze apewa tonda okumanya kwangeze apewa tonda ebirungi musimulo apewa tonda luyimba lwange luyimba lwa tonda omutonde bwangeze apewa tonda okumanya kwangeze apewa tonda ebirungi musimulo apewa tonda luyimba lwange luyimba lwa tonda nabwe kityo omulembe ogw'abaana ba Katonda bwe gwakomekkerezebwa ku Ssekabaka Bemba Musota omwaka ogw'2020 olwo omulembe ogwaffe ogw'abaana ba Kintu ne gutandika ebintu bingi byakyuka ensi yattu eyali eyitibwa Muwawa n'etumibwa Buganda nga ebbulwa mu Ssekabaka Ntege Nnalusiri Buganda eyali eyakulembera ensi Muwawa mu mirembe emisufu wakati w'omwaka 1012 ne 1014 n'abantu abaayitibwanga abalasangeye ne batandika okuyitibwa Abaganda ekivuunulwa nti abantu ab'emirembe awangaale ayi Ssaabasajja empologoma ya Buganda ebirungi musimulo apewa tonda luyimba lwange luyimba lwa tonda omutonde bwangeze apewa tonda okumanya kwangeze apewa tonda ebirungi musimulo